kugenda gezaako okujjanjala Michael tulabe ne bankuba cheyo kino nkiddamu mwetabulire ko siba mbagamba bulijjo okwetambulirako oba tovudde mu ddiini yo okwetambulirako oba oba toloze naye abantu abali eno babalowoleza bubi bakazi bammwe baba bammwe baboyfriend bammwe mikwano gyammwe bamama bammwe bataata bammwe n'emmanda zammwe temulowooza nti bonna babalowoleza bulungi sigamba nti bonna babi the same guy here. Unzikizo mubi kulako. Tuali kuzibu sebo. So, haba unda. So. Ndo uzamula. Bichebe bimu vubutu kamu kamu. Alete chovu buli dachika, no simula, no kolotia. This is the guy. Oh God. Yono guy ndo uzamu. Saga la ku mufu kulanyo chichi mukuruma techi umaru abera alugota na umaru togena kufa ulibe masonyiwe program Zura amazima wano ku channel ya Fair Zura amazima Express bwetyo tuba tuyingiddewo na tero okulaba nga tukikuukuusa okulaba nga tukigusa barabara kabisa otherwise mwasemaji watazamaji wetu mwakobaki bapapa mubola sina mulyo bulayi mbadda hamuno muno abagisu mwanyala bapapa mwanyala okola mirimu mwanyala nabi mwanyala abasoga ini mau bana ini walau mau soga mungkin sokora lalu soga lalu mau tolong banyak kerja wabu zamu. Otherwise, atau mazum. Hi guys, I salute you. Aba Faransa komasava, atau aba Congo, komatita pele jameni. Yaman. Watu ini do anti channel wetu kan ni kuang kuang aja mau angkat ini jaga tangan aku itu. Kui galu French, lalu soga lalu abang ngambi. Bali mau France, ini tuh mau luda cium lalu cium cuman ini nanti gatan aku kue rezamu ni. Zenjawulu. Alaisi nyongero bebaza okubanga bandange mugeza kune muteka ko data wamwe ne mutalo bunde wamwe ne mulinda program eno. Schedule ya chuka muko lusi tujitekayo walo weekends watutekayo sawe mu ne da cha 15 mwe walo aba temumanyi bo mukalaba ngakali wali ngakali premier ring sawe mu mugamba lwachitekazanya obuddo obo okalabako goka clicking akobuddo bakalabako bwe kubaka kaendo kuzanya so always be patient otherwise I salute you guys mwena mwena abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Kuwait abantu bali Qatar abantu bali Denmark abantu bali Sudan abantu bali Juba ngama Sudan ya mambuka ya Bashir abantu bali Juba enwa je bali mukuta baganda bafe so that is very bad by the way when I talk about that you know okuwamba abamuntu mudugavu munno n'omutanga abasudani bakola bannayuganda that's not good because tuyina abasudani bano bangi tuyina abadinka bangi so it's not good what they are doing otherwise n'abantu abali mu Bungereza abantu abali mu America abantu abali mu Spain abantu abali mu Afghanistan abantu abali mu Canada I love you so much. Walo mchala yaita Team Justice. Team Justice maana kutumideko nyenyenye daladaladaladala otherwise program eyagwa bwetwateekayo embeera y'omusajja eyayisa bubi Michael embeera gy'alimu abangi nnyo mwagamba tasonyiwa abamulala nemugamba asonyiwa abalala nemugamba agende eri Michael everything mwakomentinga buli omu kyeyayogera wali mutuufu mu mbeera yo buli omu kyewayogera it was right eyagamba basonyiwa ya feeling the pain neyagamba tebasonyiwa ya feeling the pain Michael Pathew so everyone was right so nensalonga ne banagamba tino eddagala lirimu lyokka Michael ne mama okusonyiwa omusajja ne bwalitambula ebbanga ddene ne bwalitambulira wa at the end of the day sinze Katonda sinze atta but we may end up losing his life singa abatasonyiddwa tubyako Munganda ngadde nguru manyina za denguru kasolo okuddo okulabirira obwana bwe baleto bakaka fogala kama obulaga te nyumba yabo
Mwebaje bazunga bwato mana ya bedda waliwo mulalu ategeera. So I was forced to kunonya mama si changu mama simu yangu Michael simu yangu I don't know mbauza tiyo simanyi simanyi chizibu na ye I tried nezija because webabira umanyo so I don't know na ye I'll talk to mom tulavenga tuwega ila tuli staff nama mutima wa ugusonywa so here wendimu this is where mom is first of all nenda bevaza if you compare chifo mama chiyalimu luli nekakati you did a very great job to everyone who contributed everyone who prayed oyinzo kubanga toyina wadde chikumi cha wawayo na ye esala gye wayimirira ono saba yakola ekintu kinene nnyo ekisa kye wayimirira n'olaga kyakola ekintu kinene nnyo so we thank God that mom however much it know peyazimba she's renting togezako kulaba ka tracing a sente aberewo na ebulungi naye at least I thank you guys. May God bless you. Katonda abagizeewo. Gwonna mubanga wafukamira n'osaba essaala ng'oli ku kitanda kyo n'ogamba mama Michael ne Mike Aterere. You guys, God will reward you. That prayer worked and I see there is a change. So, nenda gezaako okwogera ne Michael ne mama. Tulabenga naye. Oba basonyiwa. So, tuba kukola mape. Zura mazima. I think we are here. So, give a little bit. How many of you? Polly. Polly. Give a little bit. Mama. Mama, please go water. Mama, yes, sir. Watch it to summer. COVID. COVID, you're going to watch it to summer. I'll be tabu. Sazi, no, you know, come on. So, every time. What the much I'll come here? My MP7. MP7. What is science? Science. Hey. What is science? We're all in P7. What is science? Science is the study of non-living things. And living things. Yeah. You love a dog a good day. But I'm going to go to the center. I'm going to go to the center. Keep it up, then I will call you. Okay. What is my neighbor? Okay. So, tujja kumanya musanze wano. So, tujja kumanya ebyafaayo bye yajja okubeera wano. So, mukadde mwali muna? Mwali. Okay. So, olumu tichirako? Nakumuta jajja jitulake. Sema usulinda. Ano mwana sisobola gamba nti nomumanyi naye at least kya mukisa nti no jaji atandise okubeera n'abantu luli yali eisolati nze nga tayagala kubeera mukadde gyebaleko nsonyiwa tuluddewo okutuuka nga bwetwalade tulaganye enkuba ndowooza ogiraba amazzi mulembese n'amazzi gaganye okuwera naye fe munange wewunye gyetubudde ate wezi kakati mukadde saba tuwulira kwa Jela leke mimi. Banga liba dene. Dene dara. Omwana anvuma bamanyi n'okunzigira y'emiggo ne bawe. Ne bangamba kino ekikazi ekisirusirwa ekibwagwa. Omwana anvuma ebigambo bingi. Ebinene n'envaayo ng'akaba amazika. Nenzira wano nga ndaba omwana wa. Omwana ati mbadde ntubalu na omulo omwana lwenda kwano samuleka wate ani mugunza omwana amerika mwana wa muganda wange ye yamupa jankumeko ye yamupa jankumeko nyambe yambeko okay mwana mulungi mwebale mutendeka mirimu gyokuwate omusanga tomuzi mujja kuba nange nze muwandinze Unaweza kubera unga azitunulira bubi ayagala zimujja ko nendanya kakati mukade nawe nakunyonya deko ku simu byabade biwanfu wankambo walide naye nentegera lwacho kambona naye ate tamusamuluji wanzikiriza okujja wangambye kamera ekutamye ebintu bikutamye tukoye otutamye okwe ubako so kirungi tetugenda kuddamu kwe ubako Mbwena kwa mbwena kwa mbwena mbwena yo. So, nga nabade njokuni nyondeko. First of all,
Mike aliwo. Ha. Woman. Kubyaliwo gabe wanyinyo deko. Umwana wange sikyasobola mulingiza ebyo. Era namugambye navwawo. Nakimukwese n'okimukweka saakimugambye n'akeera n'agenda. Ku bizibu ebyantuukako sikyayagala kulingiza mwana wange nakukirowooza mu bwongo mwana wange akirowooze. Atuusa wano omwana era nemuyita nemugamba jangu olabe ebbaawo. Era teyajja bwe naddamu nga nsaba essimu ngisaba ku bbali ne mmukubira. Yamugamba nze ebyo tebinkwatako. Mukomwana. Mukomwana. Gw'omanyi n'omwana wo n'okuva olwo. We nakoma. Nisa kigambye mwana. Ne mami soko leke. Nabadde nkugambye. Oyogere ne Maiko. At least abeerewo. Bade njagala nnyo okuwuula ekiva mu kamwa ka Maiko. Ekiva mu kamwa ka Mike. Nze bwe mbeerawo kiba kimala. Ebintu ebyo obumalu ng'omwana wange bwe yali saagala nabimujjukiza kuba kati bwabijjukira. N'emmere talya. Kuba mwana wange yatuuka wala akyalina obusungu buyitirivu. Enyumba gye baatugamba nti baatuwa omukazi yagyewolerako obukadde buna bulamba. Obukadde buna bulamba omwana yali agenzeeyo yaleka agisinze mu bbanga. Enyumba yaleka agisinze mu bbanga nga yagyayo looni obukadde buna teyasasula nako. Fetwalooza nti yatulekera pozi nga looni bbanga yaleka. Kati kwebyo ebintu nga bwebityo ate mbize mwana nga alina amaziga alina amaziga alina okunoonya azisasule. Maama fena fena tukosewa naye omusajja nakunyonyodde embeera gy'alimu at least. Ssebo Umaru embeera gy'alimu omwana wange ye yansaasira ng'omwana owange ali mu mbeera mbi. Yansaasira munnange wantaasa naye ku kikwatagana ku ekyo oyo omusajja yansaasira. Owange gwasse nakati Mike simanyi ng'omwana wange alizaala ne ku mwana agakatonda mu ggulu yena yena yasanyalala yo wafu afe alina abaana. Mike mbadde manya atambula yasanyalala atambula naye ebitundu by'ekyama bifu tebikola. Leka mama nawe tebikola yasanyalala atolooza mbulimbe kulaba ku mawulire TV za mulaga nkuba kyeyagudde eddalu ku kisaawe entebe so he's there. He's there. Umwana w'omuntu n'omukola ebyo. Imagine n'omukola ebyo. Now look at this. Umwana w'omuntu n'omukola ekyo. Okitegera. N'omwana yali atidde okubiyogera. Yesu yali agamye wala wala. Hey! Kaka yamugamba. Leka kati kwekyo umwana nga bw'alaba omwana wange agakatonda mukulu. Sanda nakunziza mu bintu ebyo. Nga bw'alaba omwana wange n'obulumi bwe yayitamu. Michael, nentukewe na mfuma nebankwatira nemigo bankube namvuma embeerebeere kati embeerebeere saawa zino nakabaako nakasana akalya nekukambeere wandaba gye wansanga wanabayo nakalya kamera ate nga nze nzize ekisiraani ekyo. Ne mama n'olya mufu olya naye ali bubi mama olwange teyali bubi nze yansonyiwa nze yansonyiwa oba afu afe kasita aleseewo abaana nze wange yawona. Ogyawona kungulu munda simanyi nga ndifuna n'omuzzukulu nazaala omwana omu kati naye agenda kufaazikirire nga tazadde mwana kati sasi oli azadde abaana mansonyiwa ki? Musobola omuddaabiriza okumuyonja ate nno nga wazze nga sinnamukwatako abawunya nnyo taata tosobola kubuuka mwango ogwo kuyingira wano era okomeeyo naye kati osanze n'akamala okumulongoosa eyo nagisaako kuva jjo blanket bugenze okucyanga yonayonayonayonaye tabuse kwe kuginyika mumalusitya gwe ntya katonda size sisonyiwa saagala kumanya n'ebyo sikyayagala nakunziza mabega bandeke ndye kamere wandaba we wansanga nga ninga omulalu ninga agudde eddalu
Neku saa wenu ngonga mbanti atenso nyiweche chisirani. Nsonyiweche chisirani. Yangu membele bele tandaba. Mama. Mama lusima ichi ono ngamba ichi ono matiza. Kwa gala. Kubanga che wanzi jako mubuwa. Mami lua kite bagenga. Sebo. Tuwali wanonotu goba. Toroza mbunolu wale. Nchawa goba. Mpaka memulide etobu kakafu. Na hibu tulusuwala kwa umusajia kwa mbaka. Mpaka memulide etobu kakafu. Olwafu na t-shirt ya sasa unoro zanu katofusa dokita. La mama tamivu wanu. Bari wa. Babu. Bemu nyuna mwana. Ah babe. Na lintu sokoma. I don't know what to say. Nage was looking in bed at my god. Every time I feel like crying. Na ye. Na ye. Umaru. Yefe konga nange menefu wako. Ye ye yanso nyiwa. Ye yanso nyiwa wenagende wote ya mfuma. Na mfume mbele bele. Kati yate mbele bele ze zina mwonya. Uuma lusiso vola. Nungwa na menachikoze chigende rinde. Saga la dungu. Nema matawani, tawani gani maiko kukua wana. Uuma lu. Naba demutufu. Kuchizibu cha alina. Ugrwade wa alina. Baba da alina. Atenye ungele kecho. Ngati kya mufada ne mumuto ya Yesu ni waya Yesu ni musake tega na kuuliza musake tega na kuuliza mwana mukazi kati atemu nzidao mugambe ndi atemu nange ngoli ajja mbukusonyi wa musajja evyo tebiliwo numa dala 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 ngale bezi tukiro mwana wage munzi tukuzana presa zangala na kumkuba abantu benwanyisa muina sente mumu mukoze bulichono okulemesa umaru but look at this woman here. Tunuliro omukazi ono amaziga gakaaba. Mbuulira gwe ne bw'oba waddo heartless otya bw'oba tosobola kaaba maziga g'omwana. Okay. Mami. Mutabani wa bw'omuyita asobola okuyita. Mayita bali. Maiko. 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 Tulao. Listen to this stupid. Nakani kwa tunuli ango mguwa gori na guli gori jamu kazuo guli yele mkushomba bakasa silo nera romana wa bani yaro bede eyonzamba. Because ya kuzimbira. Oh we usiru. Wati kwa kuzimbira kwe. Kupita jinsi wanoi wa. Shh. Oni huo. Ili ni arajeri jamu shule dieta kumukere. Okunzi zamu biya mabeka. Dada la umaru walapo mwana angenga afuse masiki ni neri mukasa niko jenari. Jenari mukasa silo mwano mtu wakuwa mwano kukuruma. Ngata sobo la mkukuwa. Mumbela jenari. Murutoba ziyeru mumazi. Mukasikumpi kasa silo nganingo mlalu. Katizi umaru dala dala mwana wange. Kusawenu. Mamu msajia ina abana. Abana mzo wanga ya agendo kufanga tazade. Mkorentia. Ababana bange. Bamutabani wange. Bamutabani wange mukazi wetali iyo. Mukazi ya nduko, mukazi ya mudoko. Ebyo bizibu byabwe agende Tanzania we. Nze siso nyiwa. Ateta naba, atisagala afekati. Njagala bere kubulilinga mugogo. He's the same guy here. Nzikizo mubi kulako. Twali kuzibu sebo. So, aba ulira. So. Ndoza mula. Biche ni bimu fubutu kamu kamwa. Alete chovu buli dachika no simula no kolotia. This is the guy. God. Yono guy ndoza mumu sagala ku mufu kula nyo. Chichi. Mukuruma. Techi. Umaru, abera alugota na umaru. Togena kufa ulibe. Masonyiwe. Bananga mumusonyiwe. Bamusonyiwe bonabe yasobyako. Mungandanga denguru. Manyina za denguru. Asobola okudokulabirira obwana bwe. Paka! Paka! Kiyantu sako ya kiraba. Tanaba. Ya katandi kagoma baga. Tanaba na kurwala.
nze ndoza banimba nokuni bayeba kabwebasi kukiya tusa ku mwana wange sikisobora mwana wange Mike oli mukwano gwange go wantusa kwekyo kyonnakyo nana wano wendi go wantusawo naye kukikwatagana ku musajja oyo nabwe walaba nga ayagala tuvuma tukube no tukube emiggo kati saawe na jamso mbubusonyiwe abako lekelekelekeleke leka kyamanikeekyaloka tubamanyi mwenna tubamanyi amagezi gammwe naye kyeyagala kimu jangu n'obukakafu obulaga nti ennyumba yammwe ekyo kyogamba nti bampasa ekyo kiveeko bw'ononeetera olutandi nga bangatenda mirembe oba ekibuli nga bampooha oba nga bakolaki oba oyo nga nsasula ewaffe awo ojja kuba opangudde kyeyagalira ddala asooka akiraba ensi yonna erabireku oyo nti gwe weepanga ku bintu by'omuntu gyabonaebonedde n'otandika okudda awo abavubuka abasajja bonna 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 njagala mulabire ku oyo ate tannaba ate tajja kufa obulaga ti ennyumba yaabwe ne bajja basunga ng'ate omwana yagwa eddalu waliwo omulalu ategeera tewali mulalu ategeera teri mulalu ategeera kati yamanya ddi ti wano weweega mulalu ajja kubaawo mama singa osanga olesewo Michael osanga yeyandibadde n'ekirowoozo ekyenjawulo cause abantu bangi ni abalabye omusajja ono ngoba balowooza wandifunyemu omutima ogunsonyiwa nze yafunamu omutima ogunsonyiwa yafunamu omutima ogunsonyiwa sebu yafunamu omutima ogunsonyiwa naye mama muli omusajja osinga afa owange singa yafa yandimukoze eki yandimpadde ki naawe obumala okugobasanga omwana wange ng'asuusa okulya kati naate ye yeesiimu kubanga yeti yeesiimidde ne bwafaafa lumu naye wange gwe yali asudde eddalu nga yenna yenna mukyala we era naye yakolaki yagenda olw'embeera nga talina buyambi mukyala we ekyono gwe yafuna mu kibuga oba oli omwana ayinayo abaana be obuyambi bwe nandyagadde mumpe oba nga mulina omuntu yenna asobola okuwunya omwana wange amuwunye oba nga taliiyo ako obuyambi nsobola okufuna akayumba wemukuumira n'okufuna akalimu limu mukoleko obantunda bunyaanya obantunda buki wamusanga wali ng'alya kasasiro tewamulaba sigwe mwenyini wamulaba kati afudde n'okulya kasasiro osima waaki afudde asinga kasita alesa abaana ku nsi okiraba kasita alesa eki abaana ku nsi nze sisonyiwa kusinzira ku mwana wange ate tanaba ate tajja kufa kati mama omwami yetuno Michael yasanyalala yasanyalala ebitundu bya wansi ogezezaako okwokumutambulirako okunoolaba ntambudde biganye bikyagaanye kuba yali yakamanda ndoza yeye yakaddamu muuvu okuddaddamu kubanga akwana bwakwana nabeera n'omuwala nabeera naye ebbanga omuwala namuzibirako akamu muwala ye yanzibirako mwanzibirako nomubuuza nemugamba Maiko ki wabaaki nangamba maama okuva nenalwala eno waggulu nawona naye no sikolanga ki siwona nange endabiraawo Maiko ye mama kati obutumye omusindise Maiko yagenze kukola yafunye omusaabaze ng'amutwala Ntebe kakati ng'ate gwe wankubidde essimu bino byoyo bya kisiru tebitugaana mwana kugenda kwekolera ngaddako oyo omusajja omusiru okitegeera mwana nge wumalo kukiwalaba ku mwana wange nga n'ennyumba kakati nge naali musonyiye ng'ennyumba teyagisinga naye n'ennyumba eri mu mulooni kyekimu teyagituwa teyagitugizibwa era tuli mu kufuba tusobole okusasula ki looni ate manya gyetukoma okulwayo n'amagoba ekolaki geyongerako kati ku ekyo omwana nge yanditudde wano kwoyo omusirusiru singa alwadde nga teyasinga tebasinga nyumba n'alikkiriza naye ennyumba bagiteeka mu bbanka tunoonya sente anoonya sente
ate kakati ade ko ya tule ko yo musiru subate no bwongo bwa ate muddemu ate bu floatinge guma rusisobola kuchira tusa ku mwana wange nesa we yalubone ne wagulo yaone daru ni we sigade tundu byakwa iyo kasita ina abana afe mama tola tuwa yo lunako bane quest tulane tugenda ewane ejinja ejinja nange obato kilizo nga kati nsinzira kuchi mala mbudde ki mbona abonera ki uba fwafi nsagala nakumanya sagala nakulaba mwana wa nze buli anegwenda bakulesa zimkwatirawo mwamba munimba nakunimba mulamu tasobola nakufa po kulaze kale lifale nyo kulaze ninewe nabira niwe naba nabirabiye nze sikirizo kusinzira kuyatusa ku mwana wange bwafa jagenda musuleke jinja manye nti muzise goliwo ngambye Nero liba tungambie sagala kumanya omwana agembera ti yabutusa abaga katonda muguru wezi tukira nokujuke wuna nitusa kula kuna abati itwe ti abaga katonda muguru kumwana agentuka ni yatuka kukati ya muta nazalo omwana omu kataza na muzukuru yata genda kunda ka muzukuru ngana hawa sinjira na wame la kubwe ngosobro kusonyi wa musa jiongu ngosobro musonyi wa kati nza sisobola mbuso juwa mkwa gala nyo umaru nene wanoge nega hili la no yavula no okolaji sisobola kumuso juwa okumuso juwa ama leo kununule nyumba mama tola waza kumpa batwaja kuro waza antino okosezo mbosungu kwa chikechama yewe ya bwebali wa chikolo mwana wangeteba hako sa msungu kwa chikachia wagunu tebabu kozesa kweche jari u guna unego okolaji ya siso niwa Mzeneye jinja kiyo ngamba simala na budde wange presa na kukowa. Na hiyo sabine mzeya aa wena gende wabu. Bamba yo mutwalo. Mukazi wote ya ngamba sagala kumanya vya akanako. Nange vya sagala kumanya. Mukazi na imba wakati ya muduka kwa. Ebyo bibiye. Kazi ya muduka kwa. Ebyo bibiye ya roza anti ya mazeyo. Ebyo bibiye. Umanu ebyo bibiye. Na hiyo salama gazi nganze wena kolachi. Na hiyo teta naba teta jia kufua. Ajia kubeli lako kumuguliri. Yeah? Nukujia ajia guma lako ngali kuguliri ya. Siso wala. Neba ndaba. Chena yitamu. Yeah? Chena yitamu. Nentuko kulia kasasiro. Yeah? Mwena nginatuko kulia kasasiro. Nga debi ya mpama na amulia. Na amwe siga. Katikuwecho nganyizo kusonyi woyo. Yeye sini agenda kufera. Wamdaro mgambo liya gambe. Yewe sini. Ogenda fua. Wange goya loga. Na taniko mulo omuko la ebwe lityo sawe no cheki mu yafwa kwali kunsi atambula na ye mufu ha ochitagera kubata gena kumpa na kazi kulu mami tachi osanga mukama katonda ja muzengulu no bwali ndi musasira bwali baza ndo mwana ndi musasira na ikati ni tagenda kufa kati abelewo guma sisobola nkwagala wanyamba bingi onyambye bingi ne wendi ndi kugwe Buli wamu kienko la ndiku gwe. Neye sigia kusobola ni wano nega ili rotia. Kati, kwa mzuri wa mazumani nani, hawa tulaba ndo uzamole wa dilema nyingi ndi mkati. Bali family, sister wali akaba, baba soni wa mtafa. Tenga na gambi edaga la lili mulioka, mama ni maiko kulaba kwa soni wa. So, doza mwana ba de dilema ino bizibu wendi mso baba kati gwe wafuna yo kachokola olino mule kakati kwa kolo bakati mcha ku mide waka kola yo ate munanga ko kulya na lika jiwa kola yo nafuna ya wakabanda kentu ndatunda mu bwana tufuna okulya na abalala banyambira kola mpola Kasule nereji Mbo uzo ndaba naka nyidilo ukala Watu kwe wansanga Watu kwe wansanga Mbeza niwe nyo kena kasanyi ukala Nisari nako kasanyi Kakati sawe Kwa kati detoke ya ngengenda kulia Ato sindukilize menu Ako sindukiliza Kubango yomusajja Kena tukako Nentuka wali nawe ni bagalo kukubira mu Tuwega hili datekwa tuwagendo kugenda yo. Ngane uwa yoda. Nemigo nejivuwa yo. Gwebali bagalo kukubila. Niyate fe. Kati yate kusawe no ngamba mbu nsonyi. Nsonyi wabiki.
ate bwe bana mara ne badda mu nyumba ya mutabani wange ndeka abapanka onogeza koko kogera nabo nayogera nabo naye mu bukadde obunate bantekeramu ne bangamba amagoba jengo mukuru wawo amagoba gayongera ne bangamba obukadde obwo butano ah kuba buliseera buli kaseera bikola ki zeyongera zeyongera tamanya yagenda okugenda ngera arudde nga takola ki tasasula tibwe yabujjayo teyasasulako nezalina ekigenderere mbu yabujjayo ndo zendwadde byabalumanga bye balinga bakola ki nebajjayo okwejjanja batendoza nebiganira ddala nebakola nebakola ki nebadduka nebagamba kooti kasana ekiyumba tujjeyo ssente ah gwate omusaayi omukazi ezamutwale Tanzania yazijjako Uma mumsaja simo mulange mbera ki. Abera otanuma. Nango wange wange yali amuma. Uma lusiso niwa. Walabo mwana wange nembera je wansanga eri mu kisenyi kukasasiro kumpi enyumba eringa kasasiro. Eh? Gwanjira ba. Kati kusawa weno yito kungamba yali bulungi no yagenda ne wapi. Hm? Kati uzo kungamba tinze nsonyi wo. Nga musonyi yaje. Atobe bibi ateta genda kufa kati. Na umwako kujeja kumala konga alia ukundiri. Oba nyoka nsowera. Oba akola chinja kala nyoka nsowera. Ni mwenye natuko kumudu kamuleke u. Mbame choche. Cha bukambwe. Bukambwe. Aa zeseba. Tebambwe lako bukambwe. Kakanya musungu. Umaru. Siso wala kukakanya musungu. Kujako kakanya musungu. Mkaba bukabi. Siso wala kukakanya musungu. Nebo okolo cha kuchena tukako. Gwome njini. Wansanga ngamingo mladu. Goga manali mladu. Nga wali bali ona alizo kuwa ku mwana wa kulabe akuyambeko yenga nawe omusaba omusaba omutekewa omusabe omutekewa nawe ngabe wanda ba kati kusawe no bayizo kungamba yenga yakijewa yakisanzewa sente ze bantu alizo mwana wange zimuyambe zimujanja no toyimbide no rogo mwana Ina makano ugatwala atega ugatute ebigambye nga bakwega iri dogazzo ugaleke atega kulemye atoma zo gesi ogasinga mu banka kakati awu kitegezaje muri de mutabani wanga akola aba wa mulia kati atakusaa wenu ogoza mbonso nyo nganso nyiwaki sigenda kumusonyiwa guma lunkwagala nene bono okolotya sigenda mbusonyiwa ah kati nema wakati Cheba densa watocha wala tu kiliza netu singa nako maiko Umano wange? Bane tuongira koko na hiko Umano wange? Umagala nyo? Manyo umagala nyo? Mbo olimu kui kiliza ya mama kubo Olimu kui kiliza na hende sisi wala na kuchimu singa Yerabi wetuwa gede we mchi Neba wako mawa tuwe ye lako Sisa wala kimu gaba Nkiwa bachi nuna kino Sisa wala Kupa kumuzu ukusabiro uozo Wachilaba? Kumuzu ukusabiro uozo Uyo musajia wabaa sobola Asasula obukadde obutaano. Hee, bwali sasula obukadde obutaano nzana ebibonerezo birivwawo. Katonda ali musonyiwa. Nye kwekyo. Ate okwegayirira nze ng'ennyumba taginunudde asooka anunula ennyumba. Obukadde butaano. Abagamba nti bamwegayira bamulumwa nnyo. Bamusondereka ateekeyo obukadde obutaano. Abantu ku YouTube balowooza wandibwandibwadde okwatibwa ekisa okusonyiwa. Abo okusonyiwa nga yadde bampulira bandaba. Omusajja oyo asooka aleete wano obukadde mukaaga obununula ennyumba eri awosanga ndi musonyi naye nga tekiri kyo n'obusungu bwennyina kati oba omwana bwabadde buzize wabbali naye kati ate obwennyumba butaano musajja munaku ku bitebe bwe yalimu wali ku nyumba nga bwe wagiraba nange era nkyasaba nkyabeegayirira munyambe Buyambi, mwanyina zaakonyeibwe, asobola okuwona, sirina kirala kye njagala, munyambe. Kale, n'oli bw'aba afunyeyo kaafunayo, asobola okutubulirayo ku nkulya, oba kasukaali ng'ako, n'ensobola omuwa, kuba naye sikyamulina sukaali gwe muwa. Nanvuma n'okunvuma n'ankuba n'ayagala n'okunkuba. Mawoya waki kyoba mukuzino, ono mupi munno. Sewo muzeeyi. Ojja kumpa ebibintu ebyo biveeko muna abantu batandise okuŋŋaana ane call police muna bujja poliisi batandise okuŋŋaana ate we okuŋŋaana nawe ebya poliisi muzeeyi je twawoota mutaziyiza ebintu byange ne mukyalawo
Kasto chiteke de mchala wangu. Tasola musonyiwa. Oba akolo oba takola nze njagala obukadde mukaga asasule ennyumba. Awo wanamala obusasula nja kwerowooza. Naye kitali ekyo wumala nga walaba omwana wange n'embonabona gye yalimu. Gwe mwennyini n'otuuka n'okukaaba amaziga. Kati ate n'ongamba musonyiwe kale sisobola. Sisobola. Tajja na kufua. Aja kubera oni manyira ja kutuka muddukeko ne anti kati mama embera cho oli jali mukati owange yali bulungi abonya kati sisi owange yali bulungi nze kwe nabona abona yigi yesi sitawe ya nyamba nze nali sibona abona wuma nali sibona abona kati no yemu mulamu nokuzala ya zala niyo wanga agenda okufanga tazadde shagala kunyumya shagala ebya ebyo emusajja taganda bibuliza Yado kuminye kaka akati nisigia kamunyega. Gwege nangu ochimanyi. Basoke, basasule nyumba yomwana ange bajinunule. Nenge chitali echo, sikiriza. Umaru, embera je walabamu omwana ange. Ye no murunji agenda kufua. Niyo mwana ange yaliari ya kasasiro. Nebinga wa mpama amwe siga. Katinze nyizo kusasiro yomusajia. Nengenda ina ya garo na ngambe mbele kati mbele bele za avudeo. Siso wala muso njua. Kati ya liku nyumba vajisiwa, banka ya jisiwa. Banka ya jisiwa. Mala kusasula. Bajisiwa. Kakati ya. Bajisiwa. Bajisiwa neze ndagano bako la vichu. Bama nyokole ndaganeza we. Nibadile vichupuli. Nibachi. Bana simanya na kumanya cha kuogera because kati tunulira muntaje mu dilemma sister ngalia makaba gamba sonyiwe embera bagamba banomo sonyiwe mama aganye okusonyiwa kati simanya na kumanya chitugenda kola kati cheja nze sisonyiwa mama ebigambo byebisemba yo umaru mwana wangu walaba ku mwana wange yagana kunkabya maziga kudda mukukaba nze sisonyiwa musajja walaba ku mwana wange ngali akasasiro ngali zondo nengende wene bankuba nebagala okunkuba ngone bwangende okuntwala nga nze emirundi egiwe langa bankwatira
ngabakwatira migo ne tukaenda fena ne bagalo tukubo mwami nangambe mbelelele kati ate mbelelele ze zina musonyi wazivuddewo genda obugambe ne mbelelele ati azina nze sisonyi wakeke nkomerero kyange okubanga ayagala okumusonyi okwerowooza ajeye nyu anunule nyumba y'omwana wange bwaginunule obukadde obutaano nze kwerowooza ne wabata ginunudde sigenda kwerowooza obako umalu omwagala nnyo muwe obukadde butaano mununule nyumba ndyoke musonyiwe naye ekitali ekyo sisonyiwa yenkomeredde yange enkomeredde yange bwe nkomye amale okununula ennyumba y'omwana wange agenda mu ddwaliro omukazi bwakujja n'agamba musazewo tugendeyo watulemye ebizibuka tugendeeyo naye tumemyamba enendagaano nnamba yesimu okulyomu omuntu ngamwita umar obukadde butaano. Oh my God, oh my God. Anunule obukadde butaano ennyumba y'omwana wange. Awo nja kwerowooza. Awo onojja. Nja gamba ye kale kanerowooze. Nja kwerowooza ndowooza okwo. Awo nja kuvaamu n'amaanyi agagamba ku mayiko. Naye nga tevuddeeyo. Ekyo temukisuubira. Ate tajja kufa. Hujja kubeerawo kundi. Simuloganga wabula bye yakola omwana wange bye bimuddira. Simuloganga sitamulangako yadde ku musawo nti ndogoyo omusajja. Naye ye bye yakola bye bidide bye bimuddidde. Eyo yenkomerero. Oba kikaakye kyonna kyonna kitole ssente kinoonye kisasule ki? Ennyumba y'omwana wange. Nze kye kyenkomeredde kyange. Program Zula amazima, I think. Mama, we can't be moving forward today. What can I say? It's nothing, Kata. I think most of all, kuraba how the dilemma is. Kati mama tasonywa, oli asema kusonywa. Nenga nebo tunuli rembera, Michael jaita mu ne mama jaita mu. Tusola munenya. Tusola munenya okubanga sas no she's reacting like that. Tusola munenya okubanga bizibu. You know yetagamba kusonywa because banji mugamba nyi mwagambe nyi asonywe mama kati asonywe sajja but eddagala liri mu mama ne Michael Oxon ate kyendi nange nabadde sikimanyi nagenze nga sikimanyi tene nyumba bagisinga at least we should have talked about that naye nga bwe mwala bomusajja munaku taina wadde kyaina ali ku katanda sente baalyanga buli eza Michael but now what else maybe while we are losing someone's life here biringa byokusaga but someone's going to die sinze katona sinze but someone may die. So program zula amazima bwetyo bwetambudde mbadde oma kwakande mpuliranga n'amaanyi gazigweddemu nzize nga nina ekipawandoza natandise nina ekipawa mwandabye naye gyebigweredde nga osanga nkafiiriddemu because kati what should I do musajja muddize mawulire ki sister woli mwamulaba nga bwakaaba muddize mawulire ki onoomumulabye obukambo bwaliko what should I do so ne mutesikola Derek yali ku kamera yagezaako okulaba nga shots azijjayo wadde mbere egaani omaganya okusonyiwa naye shots agezaako okuzijjayo so nabagamba ni waliwo channel gye bayita online media osobola okugenda n'osubscribingako n'olaba ebyobufuzi ebiriko abaani abahakika ssente z'abantu baani biki ebiriwo lwaki sente ziva ebweru eza webu zibakyaziganya embiri nti abaana bangi mubadde munkaabira nga mulowooza nti no sente zammwe ziri mu banka baazikute no sente zammwe ziri safe buli kimu kiri safe so I think that is all I can say. Otherwise, genda ku online media subscribing. Olake wale viko. Data nama subscribing ku channel ya Faya Zula. Amazima Express subscribing. Kwa la mchumi chona. Mama kakujala tumuwa mwude. Na yate the more we delays. The more we jali mkufa. Mama, please. Tajia kufua. Tajia kubela u. Asa sulese. Ne wazile tasa wenu. Nizo kwele uza. Wasa sula banka. Nja kwele uza. Nenga tasa sude banka. Avemu. Kati, that is the problem. Nzile jinja ngambe bali batunde ttaka lye ekika. Eba manyi nze jagala kujja eyo. Because ttaka lye ekika so wate ekika bo kigana no wano tebatunda because ngeje nalaba ata abantu bali bo bateekateeka kutu kuziika musajja bagamba obulamu bwe bwagwayo bagenda muziika buziisi. So what should I do? Nothing. Program zula mazima. I don't have much to say. This is the reality. And this is the difference between other shows. Are you signing out? Bye bye. Kudde wansi eri n'olaba akabina muganda wange mu busajja obusajja oba kugenda nakutukako
kubanga kati buli kuyegeyege buti buto nyoka maroka mazi buto nyoka maroka mazi bwe businga okubunya ebine bivundu bye kye kivundu kyo ulira